Okitegeera? Then okay, kati beteefuteefu okukola. Kati omuntu musindise mu ofiisi, ate n'agenda wa subcontractor, ate subcontractor amusabe 3 million. Really, you mean you omwana gwe nkusindikidde wagundi begundi bibajjeyo. Yankubidde essimu naŋŋamba, "Abamawulire temukyatufaako." Basatu naye nga mukulwana, kubanga twabagamba musigale eyo, ng'abajja namugamba, "Gwe suula wali eri, kwata eno," kubanga fena tumaze okukola ki? Okulonda akamyufu nga nomutuloze tumusimbyewo. Basulangawo eri nga bakwata eno. Tusaba baleme kuba namakwekansaamu. Tusaba babe n'omutima ogwa DP, ogwa truth and justice, amazima n'obwenkanya. Taata, tukusaba byonna. Switi mu kibiina kino ekyagalwa ekya DP, leero nze nze wano okuluŋŋamya kigenda kulaunchinga registration oba okwewa. Mu mazima, ebifo by'abassentebe b'amagombolola tetwasobola kubiwangula, naye twawangula bakansalazi aba disitulikiti mukadde abo. Era nsaba bakansalazi aba disitulikiti abali wano basobole okugjako wano ensi ebalabe, kubanga Tayinza kujja wano, kuba wentunirawo ennyonga z'okulira essanyu bebadde bagamba abantu ti DP teriiyo. Kitegeeza DP yo erina obukulembeze okubira ddala ki wansi executive ya I thank the National Treasurer, as though she forgot to list the Iftari dinner there. And thought that if it is being funded well, the embassy is now funding JEEMA and other political parties. Maybe the party can get more money from that. Comes with a minimum budget of 14 million. And then you, I beg to proceed. Yeah, Madam, you can respond, please. Yeah, I'm Public tariff. Iftar dinner. Iftar. The breaking of fast. Eh? Apologize, we didn't give you to your expectation, but that's what's hard. Chairman briefed me that it went beyond 7 million to 10 million. I said, when money comes, we shall. Training opportunities for members. When we approached CAS, the vice president of CAS, Conrad Ebintu abayaye. DJ beera akali okumpi, abaana bano bawe ate bagende banaye obugalo bw'abaana bano. Webale tuteeka mu kitiibwa, webalire ddala. Tweyanza, tweyanzege, tusimye n'enteekateeka eno ey'abaana okuba abayonjo bwe bati. You know, so quick, I'm a nobody. Me body pay with it. Bano nja basaba bayimuke ng'abantu baffe tukubiraku bassentebe ng'ali wamu ne kansala w'abantu abakuze mu myaka, Kansala Kazungu, nabo. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda, naffe tukiko To justice. Tetwagala kuwolera ggwanga, twagala bwenkanya. Tetulwanirira kuwolera ggwanga. Kirivu gubakeko okusigala nammwe emirembe gyonna. Amiina. Katufune Katonda omwesigwa, Katonda nyina. 62, naye kasoke atandika Benito Kiwanuka bw'afa. Erinnya Mbabazi Kwagala Eriya, okuva mu Makindye West, omu ku ba Okuzaalibwa kwa Yesu Kristo kubeere okuzaalibwa kw'essuubi eppya mu bulamu bwammwe. Naffe abali ku ludda oluvuganya, yonna yonna gye tugenda okuŋŋaanira mu masinzizo, tugenda kuba tufuna okuzaalibwa okupya mu ndaba yaffe ey'ebyobufuzi, era nga tufuna essuubi nti emyaka 40 gye tumaze mu buyinike ne mu busibira mu bbwa tusobola okugivvuunuka ne tufunayo okuzaalibwa okupya okw'okukyusa obukulembeze. mu mirembe. Era nkubiriza n'abantu abalowooza nti bo ensi yaabwe, abantu abatulugunya abantu baffe ku mazzi, ababba amataka n'ababba eddagala mu malwaliro. Mbasaba okuzaalibwa kwa Kristo okw'omwaka guno kubeeremu okuzaalibwa obuggya mu mmwe, mulekeyo ebikola ebibi ebirumya Bannayuganda n'okubalumya obugigi. Naffe abagenda okuba nga tucakala, tetucakala nkuba ejja. Tomenya bookisi yo gy'oseevingidde mwaka mulamba ogimenye olunaku lumu olwa Krisimansi. Tosala mukandala gwo, tosala kaleega ko olw'olunaku olumu olwa Krisimansi. Tujaguze ekisaamusaamu kubanga amangu ddala nga Krisimansi ewedde ate tugenda kuddayo mu kayisanyo ka school fees, tugenda kuddayo mu kayisanyo ka rent. Byabufuzi, ebyobufuzi tetubitwala mu ekereziya na mu makanisa, tugende kusinza Kristo. Newankubadde ebibi n'ebikyamu mubyogereko, naye nga temwogera ku byabufuzi. Mwogere ku bibi bikoleddwa mu ggwanga, b'ettaka mubalangire, mubagambeko. Kuba ne Yesu bwe yasanga abaali batundira mu yeekaalu yabakuba embooko. Bannabyabufuzi abagenda okujja mu ekereziya ne mu makanisa naye nga mbamanyi babbi b'amataka, mumanyi nti no babbye ssente zaffe, bafumbekedde enguzi, mubagambeko. Bwe tuba nga ggoolo yaffe y'emu kukyusa bukulembeze, bwe kiba nga ggoolo yaffe y'emu kuggyawo bwannakyemalira, bwe kiba nga ekigendererwa kyaffe kye kimu kuggyawo bukenuzi, obuli bw'enguzi, ekisosola mu mawanga, nga ffenna kye kigendererwa kyaffe, buli muntu yenna ali ku kigendererwa ekyo munnaffe. Tetusobola kuba ba kibiina kimu. Tobeera mukulu kimala, obeera muwewufu mu nsengejjayo ey'endaba y'ebintu bw'ogamba nti okuleeta enkyukakyuka omuntu alina kubeera mu kibiina kyo kyokka. Obeera muwewufu mu ndowooza bw'ogamba nti enkyukakyuka omuntu alina kugifunira mu kisinde kye kyokka. Aa, amawanga mangi ng'enkyukakyuka ezze naye ng'abantu basigadde gye bakkiririza. Kale owa DP, owa FDC, owa NUP, owa UPC, owa PFF, owa DA n'abalala n'abalala nga bwe banajja, ekigendererwa kyaffe kibeere kya kukyusa bukulembeze, si nkola ya kasajja ffuba nti nze naggwano w'omutala guno. Gwakolerera obwannaggwano bw'omutala guno tetuli naawe tulina gy'otutwala, wabula tulowooza tetusobola okweggyamu omuntu omu nga si naggwano naye n'atukulembera bukulembezi. Obeera muwewufu mu ndowooza bw'ogamba nti enkyukakyuka omuntu alina kugifunira mu kisinde kye kyokka. Amawanga mangi ng'enkyukakyuka ezze naye ng'abantu basigadde gye bakkiririza. Kale owa DP, owa FDC, owa NUP, owa UPC, owa PFF, owa DA n'abalala n'abalala nga bwe banajja, ekigendererwa kyaffe kibeere kya kukyusa bukulembeze, si nkola ya kasajja ffuba nti nze naggwano w'omutala guno. Gwakolerera obwannaggwano bw'omutala guno tetuli naawe tulina gy'otutwala. Tetugenda kulwanyisa bukenuzi mu nkola ya kasajja ffuba, nze nsinga, nze nsinga okwogera oluzungu, nze nsinga abantu abangoberera. Embeera eyo ey'amaanyi ameemanye, kakati tuyingire omwaka Ng'abali ku ludda oluvuganya nga tetulina maanyi meemanye, naye nga tukimanyi nti nno tulina kukolera wamu. Naye bwe tunaatandika okwerumaaluma ng'obwana bw'enjala, ng'ate mmwe abali mu opposition temunnaba na kutuuka mu bukulembeze, kale nga tugenda mu mwaka 2025 ogw'ebyobufuzi, tukolerere Bannayuganda kye beetaaga, so si ffe bassekinnoomu kukola kye twetaaga. Nkola y'okwekonjera, basajja abakulu, abaana abato, tubalina wano abaana abato bamaze kumpi myaka ebiri, buli omu avuma munne, abavubuka abato abasomye, abafunye ebifo bali mu kwonoona bulamu bwabwe nga buli omu yeekonjera, ate nga baana ba kitundu kimu, era buli omu alina abamukubira enduulu. Kakati mmwe abakuba enduulu nammwe be bakubira enduulu, ani yabaloga obutasobola kutegeera nti okwegatta gammwe, okwegatta kwammwe ge maanyi gammwe? Ekyo kyetaaga Yowaana Batista kudda basomesa, tuleete Yokaana. Nga tolina mbuzi na nte za kutwalira bakatonda bakuno ab'ebyobufuzi, munaawongayo ki? Wali abawongayo enkoko, wali abawongayo ente, mpulira abatwala amatooke, mpulira abatwala ensawo z'omu.